Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo moya tuse. Yes, hallelujah, hallelujah. Nsanso balaba kumumbeja wa Yesu. Lift up your faith altar. Amanya netobuzi yanse omumbeja wa Yesu enikese mwasize mutya era mwasibe mutya buli omu n'akaddeke wale siromanyi siromuyinza nalwekisangumiza mukama nti nanga nkomye nebaza buli sekinomu anegattako enkya n'eggulu mukama akunkolera obulungi sooka okwebaza kulaba abasheyalinga ekigambo kya mukama abanjagalire era abansanyusize leka ye yaba abasasula kuba nze sirina kyakubawa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu omupya. Nsanyusa okulaba mukwano gwange saba ofuna akatebe awo ku manju akatebe okafuna otya olaba obubaka bw'osanzeeko likinga nokomentinga then oluvannyuma na subscribinga mukama ajja kunkolera obulungi bw'olaba notification eddiya fuba okulaba ng'ojja otwegattako kubanga yagamba abali babiri abasatu ndi bamasekkati gaabwe. Yes, akaseera kano tugenda kusabirako kuba nkuba kyeyo nkuba kyeyo wali yonna woolinayo mukwano gwange sheyalinga bano okukkiriza mu gwe nti kyetugenda osabira kigenda kuwona mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yes, katukawole omwoyo wa Mukama mwoyo mutukuvu taata tukwaniriza dade wange tukwaniriza omusumba omulungi jangu otwala obufuzi jangu otwala amatendo muffe tetusobola ayi Katonda omulamu okuleka gwe omusumba omulungi nojja n'ofuga ddala tujja maaso go nga tuwaayo olunaku luno gy'olituwaayo ekigambo kyo tukiwanga wansi w'endagaano omusaayi gwa Yesu tukawola omuliro gw'eggulu tukyetooloola mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Leka tutegeere ebyo bye tusaanidde okutegeera mu kigambo kyo. Leka tumanye ki ky'otugamba mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yabirako n'emmeeme zaffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina era amiina. Yes, hallelujah. Olunaku olwaleero tugenda soma Daniyeli. Yansibambako tya mikwano gyange okufunako ku Bayibuli. Hallelujah. Beereko ne Bayibuli. Kati obudde tetulina naye wano waliwo sitoole ey'omwami Daniyeli ku ssuula ey'omukaaga we tugenda ogisoma. Ojja kutwala akadde ogisome yonna paka ku nkomerero. Tugenda kujja olunyiriri olwabiri olw'omukaaga. Naye nga sitoole eno yali egamba etya? Daniyeli yali asinza Katonda naye nga waliwo ebibumbe ebisinzibwa. N'agamba nze nsinza Katonda omulamu. Haleluya. Nagaana okusinza ebibumbe byonna bye baamugamba okusinza. Naye gwe muganda wange tusinza abanukuba kyeyembeera gye tuyitamu ne tugisinza ne tumu okusinza Mukama. Muganda wange wali otuddeyo akadde nti ne bw'oba mu bunnya bw'empologoma Mukama asobola okulwanirira. Mukimanyi nti nno bankuba kyeyo tusuulawo nnyo ne tukoowa mangu ne tuwanika. Tulaba ng'omusajja ono Daniyeli yabeera mu baamukwata nga bamulidde mu buli omu amuwuliddemu olukwe ne bamukwata ne bamuteeka mu bunnya bw'empologoma. Haleluya. Bwe baamuteeka mu bunnya bw'empologoma, empologoma tezaamulya. Okumanya nga Mukama Katonda alina amaanyi yabuza kabaka otulo n'amubuza emirembe. Naye ffe baganda bange bankuba kyeyo mukimanyi nti nno Mukama asobola okubuza bakama baffe emirembe n'ababuza otulo n'ababuza okwebaka n'abatandika okubabuza emirembe nga tebakyalina kye basobola kukola. Haleluya. Nga tebakyalina kye basobola kukola olw'okuba ggwe omuntu omu ekyo obadde okirowoozaako era obadde okifumiitirizaako nti Katonda ye Katonda atalemererwa. Asobola Katonda waffe okubuza abantu emirembe. Tulaba nga yabuza kabaka n'amubuza otulo teyeebaka n'essannyuka olwo tebaayita na ngoma kuzikuba olw'okuba ayina gwe bakoze ekibi, ayina gwe batadde mu kifo ekitali ekyo kyateekeddwa kubaamu kubanga yali musajja wa Katonda, yali aweereza Mukama Katonda. Kati gwe muganda wange oyinza okuba totwala nakadde kafunayo kadde ka Mukama, essimu neekusingira buli kimu, naye ate nga ye Mukama Katonda yagenda okutaasa mu bunnya bw'empologoma bwe banaaba bakusuddeyo. Haleluya. Tulaba ng'omusajja kabaka yajja n'abuuza Daniyeli n'amugamba Katonda wo gw'osinza bulijjo akuwonyeza. Daniyeli yaddamu n'agamba nti ye amponyeza. Kati naffe bankuba kyeyo Katonda waffe gwe tusinza agenda tuwonya mu bunnya bw'empologoma, agenda buziba kubanga Mukama yasobola otusindikira malayika ze okututaasa mu bunnya mwe tuli.
Haleluya. Atusobola otutaasiza mu bunnya mwe tuli. Asobola okusindika malayika ye nga bwe yasindikira Danyeri n'amutaasa mu bunnya bw'empologoma. Tulabanga wano mu lunyiriri olwa 28 Danyeri yawangula n'agamba nti bw'atyo Danyeri ow'ennalaba omukisa mu Danyeri aweebwe ow'ennalaba onoolaba omukisa mu mirembe gya Daliyo ne mu mirembe gya Kuulo Omuperusi. Haleluya. Mukimanyi nti bankuba kyetugenda tuuka ku ssaawa nga tulaba emirembe gya Mukama, ng'abantu be tulimu ababadde batutulugunya bagenda kutandika okuba nga tebalina mirembe, tebalina ssanyu okuleka nga batambudde naffe. Haleluya. So nfundikira nkugamba ntya mu buli muyaga gwonna gwe tuba tuyitamu tukulembeze Mukama Katonda waffe, tukkirize nti Mukama nkuba kyeyo Mukama agenda kuyamba. Obadde okola sente zo nga zibbibwa, Mukama agenda kusasula ekyo kyobadde obuuse amaaso. Obadde olwana ng'entalo n'ozirwana n'omubiri, olwaleero kowoola Mukama omugambe Mukama bwe yataasa Danyeri empologoma nage jangu ontaase. Obadde olwanagana ne Mukama wo, obadde osika omuguwa, emirimu gibuze bukyanga ojja ku kyeyo. Katonda waffe tasekererwa, Katonda waffe tajeregebwa, Katonda waffe takaabiribwa n'atakusangula maziga. So teekateeka emmeeme eyo olwaleero. Essaawa eno oli mu bunnya bw'empologoma, essaawa eno oli mu katuliya, essaawa eno oli mu kukaaba amaziga ago g'osinda, oli mu kulyanjana, oli mu kulira, naye eriyo Katonda gw'agenda okubuza otulo. Oyo Katonda wa Danyeri yabuza kabaka otulo n'alema okwebaka n'akeera mu matumbi budde, bw'agenda okufunayo gw'agenda okubuliza otulo olwaleero. Olwaleero agenda abuzaayo omuntu otulo ku bubwo. Gwe ali mu kukaaba, ali mu kusinda n'ekirwadde, ali mu busibe, ali mu mbeera gy'otategeera, Katonda wa Danyeri agenda kutuyamba atutaase. Kuba ye taswazibwa, tasekererwa, tajeregebwa. Tulaba nga abasajja abaali basuddeyo Danyeri bennyininyini baaliibwa. Kati naffe Mukama agenda tulwanirira. Mubi abadde asitula enfuufu, Mukama agenda muzingako tuwangule mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Sembeza omutima gwe eri Mukama, gumu olwaleero mu bunnya mw'oli omwo agenda kuyamba. Mpita Yesu, Katonda wa Danyeri, mpita Yesu, ye yataasa Danyeri empologoma. Zenkukowoola, zenkuyita, jangu ontaase eno gyendi, gye nateekebwa mu mpologoma, yeggwe muwonya gwe nnina. Mpowoola Yesu, oye yataasa Danyeri empologoma. Kowoola Mukama, oyo yalwanira Danyeri gwe mpita, kabaka w'abakabaka nkuyita munnange. Jangu olwane, jangu owangule ebyatulema. Zikiriza empologoma ezaasamye, ziziba obumwa, zizikirire ku lw'abankuba kyeyo tukwetaaga. O Katonda wa Danyeri, o Katonda wa Danyeri, o Katonda wa Danyeri,
tukuyita bankuba kyeyo lwaleero Katonda wa Danyeri muyite munange Katonda wa Danyeri Katonda wa Danyeri tukuyita jangu ozibe omubi Katonda wa Danyeri kulwabankuba kyeyo Katonda wa Danyeri tukuyita Katonda wa Danyeri jangu ozibe pologoma zonna zasamye Ayi Katonda kitaffe Katonda omwana Katonda omwoyo mutukuvu tukowoola omulungi wange tukowoola empologoma yayita tukuyita empologoma ekikolo kya Yese gw'omulwanyi omulungi ssebo jangu omaamire mukwano gwange jangu otwale obufuzi muffe tetusobola Katonda wange muffe tuli banafu naye gye wambe ziba nga tugabakama baffe ag'omubiri Mukama Taata leka Mukama Taata nga tukusinza leka twabe okusuubirwa nga tusaba Mukama Taata leka twabe okuggulibwawo mu linnya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu Taata tujja mu maaso g'omukwano gwange nga twayisa emikono gyaffe waggulu nga tukugamba nti weebale omusumba omulungi weebale kabaka wa bakabaka weebale empologoma wa Yuda weebale ekikolo kya Yese gwe Katonda eyaliwo era alibeerawo ye gwe Katonda wa buli kimu Mukama Taata tukwebaza ku lw'ezzadde lyaffe Mukama Taata nti olituumye Mukama tukwebaza ku lw'abankuba kyeyo Mukama Taata kabaka wa bakabaka nti abalwadde ogenda kubawonya tukwebaza ku lw'abo abali mu bunnya bw'empologoma nti bagenda kuvaayo tukwebaza Katonda omulamu ayogera n'ekigambo kino ekitukomako olwaleero tukwebaza Mukama Taata Katonda omulamu ku lw'abo ababadde batakyalina ssuubi nga bagenda kufuna essuubi tukwebaza mpologoma ya Yuda ku lw'abasibe Mukama Taata nti bagenda kuteebwa tukwebaza omusumba omulungi nti okola ebyekiseera okola ebyenjawulo oli Katonda ow'ebiro n'ebiseera atakeerewa oli Alpha and Omega Mukama Taata oli gwe Katonda eyagamba kibe nekiba Mukama tukwebaza gwakumira bankuba kyeyo ku mirimu gyabwe tukwebaza gwe abalwanirira ssebo wange tukwebaza gwe atujja mu bunnya bw'empologoma tukwebaza gwe Katonda omulamu akufunayo abantu b'obuzi otulo ku lwaffe Mukama tukwebaza omusumba omulungi kubanga senga si gwe senga tuli bazigenzi senga si gwe senga si Mukama Taata twandizikidde twandibadde bafu Mukama Taata empologoma zandi tutavudde empologoma zandi tumazeewo naye gwe Katonda asindika malayika mukaddeko okusinda mukaddeko okukaaba gwe tukowoola olwaleero mutange ssebo wange nga tetusaanidde tuli bonoonyi Taata wange ssebo wange kyova olaba tuvundamye wansi w'omukwano gwange nga tukusaba otusasire saasira olw'ekibi ekibadde kifugiramu ffe saasira olw'emputtu amalala zukuti Taata obusungu obujja obujjayi Taata obutasonyiwa muffe nga tewagamba Taata kabaka wa bakabaka nti atalisonyiwa naffe kitaffe ali mu ggulu talimusonyiwa weewaawo mukwano gwange Yesu weewaawo Katonda omulamu ssebo nzikiriza gwakola ebyekisa nzikiriza gwakola ebyamaanyi nkukoowoola Katonda wange jangu otwale obufuzi dadi wange saazira otunaze n'omusaayi gwo tunazeeko okutiitirira gwe tubadde tutiitirira tubadde tukusuulawo Mukama Taata ne tweyiyiza amagezi naye Mukama tegatuyambye wabula okutusekerera omubi tegatuyambye wabula tuzikiridde buzikirizi naye olwaleero tukomyewo ssebo wange ng'abaana ab'endeemu Mukama Taata tunaaza otugyeyo mu mpuku gye tubadde Mukama omubi gy'abadde apulaninga ebibi ebyerere gye tuli Taata kabaka wa bakabaka okuzikirira okufa Mukama Taata kabaka wa bakabaka tunaazeeko twambuleko ekyambalo ekyo kyonna Mukama Taata ekyokufa nga tuli bato Mukama ekyokusinza ebifaananyi Mukama ekyokusinza omubiri Mukama olwaleero tunaazibwa gwe Katonda wa Danyeri Mukama naaza wetubadde tugwamu amaanyi tunaaze n'omusaayi gwo weebale Yesu weebale kabaka wa bakabaka weebale omusumba omulungi nti okikoze ye gwe Katonda eyaliwo era alibeerawo ye gwe Katonda w'endagaano ntanuutuukiriza Mukama weebale Yesu weebale gwabuza abantu otulo ku lwaffe weebale gwe abamalako emirembe ku lwaffe Taata tujja mu maaso go nga nyimusabulise kino Mukama Taata gyali buli nkuba kyeyo gyali Mukama Taata ng'asuuliddwa mu bunnya bw'empologoma Taata ng'asibiddwa entegetege Taata ng'awambiddwa mukwano Yesu
taata nga talina answers mukama taata gwe yayimirira ku lwa Daniel n'omuwonya empologoma mukama taata n'omutaasa mukwano gwange Yesu n'ozuukiza byonna ebyali byagaana mu ye n'oziba obumwa bw'empologoma taata mu kaseera kano tukukowoola ku lw'abankuba kyeyo mukama bingi bye bayitamu mukama bingi ebibadde bigulumidde naye gwe Katonda aziba emimwa egy'omubi Sitaani mukama gy'abajjidde mu mukwano gwange olwaleero tuziba buli mumwa mukama taata omubi gw'abadde asitula mukama ku lw'abakama baffe mukama emimwa gy'okuyomba mukama tugizingako mukwano gwange tugizibako mukama taata emyoyo gy'obusungu mukama tugizibako mukwano gwange taata yeve ba Daniel b'olwaleero taata nga tuli mu malungu mukama naye nga ye taata kabaka w'abakabaka by'ebyo byonna mukama taata bye tuyita mu mukwano taata empologoma bazitusudde mukama twasuuliddwa mu bunnya bw'empologoma mukama naye ye gwe mutaasa jangu otaase ku lw'abankuba kyeyo mukama bangi balwadde mukama taata nga y'empologoma gye bali mu mukama bangi tebalina na bwogerero ekyokulya tekyali mukama abalala mukama tebasasulwa abangi emyezi ena bamuwaako ebiri taata yemerera ku lwankuba kyeyo ku lwoyo mukama taata agyeddwako wayifaayi yemerera ku lwoye lw'essebo wange taata ku wayifaayi okwo kwasobola okunyumizaako naawe taata ku wayifaayi okwo kwasobola owuliriza ebigambo by'omumbejja wa Yesu byafulumiza olwaleero yemerera ku lw'omukyalo oyo yemerera ku lw'omwami oyo taata tukukowoola omulungi wange ogulewo nzija obubi Sitaani z'abadde yagadde obumu obubadde bwasamye mukama taata buzibibwewo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu taata nyemosa oyo omulwadde essaawa eno mukama nga talina answazi yeebuuza ekyokola mukama ng'empologoma eyasamye eyagala kumumera ng'ali ku kyeyo mukama yemerera ku lwabulizo kino mu mukama taata abalala abalina bannaabwe be bakola nabo nga z'empologoma mukwano gwange eziwuluguma olwaleero mukama ku lw'omukyalo oyo abadde atulugunyizibwa mukozi munedadi yemerera ku lw'abankuba kyeyo Katonda wange ku lw'abo abatulugunyizibwa bakama baabwe n'okubwa ne bakubwa Yesu osobola gwe yayamba Daniel n'omujja mu bunnya bw'empologoma eyamusindikira malayika mukama taata naffe sindika malayika zo zitununuleyo mukama mu makomera ag'omubiri n'ag'omwoyo mu busibe mukama taata abali ku deportation mukama ku lw'abo abali ku kaliwali tukuyita mukama ku lw'abo abali ku zi woofiisi nga mukama taata empologoma ewulugumye mukama ewulugumye mukwano gwange ssebo neetwala mukama taata ekifo kyonna mukwano olwaleero kyova olaba tukukowoola ku lw'abankuba kyeyo mukama taata yugumye omubi Sitaani mwabadde asula ennyumba ye n'ebikwanso bye byonna mukama taata ebibadde byatugirwako mukama taata eno olwaleero tukumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu taata tuyimuse eggwanga lyaffe kuba buli kye tusaba mukama nga bankuba kyeyo mukama tetusobola kugamba mukama nti tereeza mukama taata ensi yaffe naakugamba mukama taata nti agenda gitereeza naye wootali mukwano Yesu taata tetuyina gwe tusobola kugamba n'agitereeza wootali tetuyina empologoma ezasamye mukama ezo eziyiwa omusaayi enkya n'eggulo omwoyo wa kisidenti Ai Yesu buli kye tusaba tukitwala Uganda tunakikolera tutya Uganda ng'ensi erimu baziga bwetyo ng'ensi erimu buzibu mukama ng'ensi erimu kuyuguuma ng'ensi erimu kusindisibwa mukama empologoma zonna zasamye mukama yemerera oziba obumwa bwazo mukama omwoyo w'okufa mukama taata nga tuli bato ebyo tubigaana mukama taata ku lw'omukyalo yakowoola n'aza ku lw'amagenda gaffe n'aza mukama yemerera ku lwabulisa kinoomu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu webale Yesu webale omusumba omulungi webale nti okikoze ddadi webale nti oyimiridde ssebo webale nti owangudde webale nti osindise malayika z'omukama zitutaase eri omubi yonna gy'abadde atuteesa webale gwasindise malayika z'okuziba obumwa bw'omubi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu webale omusumba omulungi webale kabaka w'abakabaka. Yeah.
weebale kabaka wa bakabaka, weebale empologoma ya Yuda. Taata nti bwe tukusaba owulira. Taata nnyo musabo bonna Mukama Taata abalina emigongo egiruma ebifuba Mukama Taata, abakulukuta Mukama Taata yimirira ku lwabwe, abalwala Mukama Taata ensonga ezalwegirwa tukwetaaga, abo bonna Mukama Taata abasiba abali ku deportation Mukama tukwetaaga, yimirira ku lwa buli nkuba kyeyi empologoma ebadde yasamye Mukama Taata leka tudde n'obujulizi nga ku lubereberye Mukama Taata nti oyogera ekigambo kyo ne kituukirira, yimirira ku lw'abankuba kyeyo bonna gye bali Mukama, abo bonna abatulugunyizibwa abakozi bannaabwe, yimirira ku lwabwe mukwano gwange Yesu, ebyo byonna Mukama Taata bikasasira ebibadde biri mu bulamu bwaffe Mukama, amakubo gaffe gye gaazibibwa olwaleero tuyita omuliro gw'eggulu, ebyo ebyoya gye baatuteeka mu Mukama Taata, ebyoya by'enkoko Mukama Taata gye baazingira amannya gaffe, gye baatuzingira mu bafu abakadde, olwaleero tukumayo omuliro, tuzegereza emyoyo emibi Mukama ez'okukola Mukama Taata nga ssente zaffe zezibulankana, zezitasasulwa mu budde Mukama, olwaleero tukuma omuliro ogutazikira Yesu, tuyita omuliro gwo Mukama Taata, zikiriza empologoma ezasamye, zikiriza ebiro byonna ebibadde bitumbidde mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, ezo zonna backfire zikumawo Mukama, tuzikumako omuliro, zitaani tolina buyinza ku baana ba Katonda okufa, n'olwaleero twegaana endagaano z'ebikolwa by'enfumitiriza zo zonna z'obadde okola, olwaleero tuzinywesa omusaayi gw'omwana gw'endiga. Taata tuyimusa buliisa kino omuwaali Mukama, omulwadde awonyezebwe mu linnya lya Yesu, ku lw'abankuba kyeyo Mukama Taata, abamu bali mu malwaliro teryajjanjaba, Katonda omulamu jjanjaba mukwano gwange, jjanjaba endwadde ezibadde zaagaana, ku lw'abankuba kyeyo mukwano gwange, ku lw'abo mukwano gwange ssebo abeebuuza ekyokukola nga tebalina, yimirira ku lwa buli ssekinoomu. Weebale Yesu, weebale omutukuvu w'abatukuvu, tunaaba n'omusaayi gwo, twekweka mu musaayi gwo, tuyita omuliro gw'eggulu okutwetooloola mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale Yesu, weebale nti okikoze Taata, buli nkuba kyeyo waali Mukama Taata, yanukula okusaba kwe, yanukula ssebo wange otugyeeyo mu mpologoma z'omubi Mukama Taata, bakama baffe gye babadde baatuteeka Mukama, pulaani zaabwe ze babadde bapulaaninga gye tuli Mukama, embi zonna zisindikayo enjuki ez'eggulu okutabonkanya byonna Mukama Taata, kabaka bakabaka ebibadde bitawaanya obulamu bwaffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale omusumba omulungi, weebale kabaka wa bakabaka Taata, nga tugenda kukola kulembera mukwano gwange, nga tugenda baka kulembera ssebo wange abaana baffe Mukama, tubaleeta gy'oli Mukama Taata, ku lw'abaana b'abankuba kyeyo yenna abadde mwana talina magezi Mukama, leka ogabirira amagezi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale omusumba omulungi, weebale kitange Taata, tuwonga wansi w'endagaano omusaayi gwa Yesu, tuyita omuliro gw'eggulu okutwetooloola amaka gaffe, byonna ebyaffe Mukama, gye twaleka amawanga gaffe, gye twaleka ensi yaffe Mukama, yonna tugiwonga wansi w'endagaano omusaayi gwa Yesu, abaami baffe, abaana baffe, eggwanga lyaffe, abakyala baffe bonna tubawonga wansi w'endagaano omusaayi gwa Yesu, tuyita omuliro gw'eggulu okwetooloola buli ssekinoomu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Ezo zonna backfire Mukama Taata ezikomawo nga tukutte ku kyamagero kyaffe, tuzikumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Sitaani tolina buyinza ku mwana wa Katonda okufa, n'olwaleero twegaana endagaano zo mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina era amiina. Weebale omutukuvu w'abatukuvu Taata waggulu gamba tujjanga gy'oli tusabe nga bwe tuti nti Kitaffe ali mu ggulu, linnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, byagala bikolwe mu nsinga bikolwa mu ggulu, tuluma yaffe ya leero n'okona akafanya naffe ekisinga batonoona. Totwala Mukama naye tukola ery'omuli kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Tuta obwakabaka obutambulire ku buli nkuba kyeyo gy'ali, ali ku mulimu omukulembera, talina mulimu omuwa omulimu mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusaba kino ky'omwoyo omutuukirivu eri naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitagwawo. Amiina. Ekisa kyatwala kitambulire ku ssente yaffe, ekisa kitambulire ku buli ssekinoomu, ekisa kyo kyeggalewo buli mubisitaani wonna weeyandiyise mu bulamu bwaffe mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Weebale Yesu, weebale kabaka bakabaka. Haleluya. Twebaza Mukama kuba kaseera kano, mwebale kunneegattako omupya mukwano teweerabira, kola ekintu kimu, likenga, commentinga, oluvannyuma olyoke subscribinge. Mukama ajja kunkolera obulungi. Mbagaliza olunaku olulungi mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Nsigadde nze omumbejja wa Yesu enikasemu ku lw'obuweereza mumbejja wa Yesu, Lift Up Your Faith Altar. Mbagala nnyo naye nga Yesu Kristo yasinga okutwagala. Tubeerenga Mukama, twesiga Mukama mu buli kyonna kye tukola, ne bweba mpologoma ng'etuuse Mukama agenda kuwanguzisa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Shalom, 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 shalom. Mpologoma ya Yuda fuga, Yesu Taata fuga. Jesus
straight.